Aweewaawo bimanywanda ng'omuvubuka alidde entulege naye era ddala wamma omwoyo gw'omuntu kinywa kya maggwa akisiba yamanya bwakyetikka. Gano galinga makoomi ga mwaka n'omunafu ayokerera. Kale ddoboozi eryo ly'owulidde erikunkumula n'ennyenje ku kibanyi si lya muntu mulala, lye lya munnabusiro Ssaava Bosa Musisi Nsereganyi Ssengule 2022. Nnyonnyogerako mu Gatawulira Vumbe oba entanyeenyezi bwa mbuyaga ez'abamanyi. Bwe ntuuka wano mbeerera ddala nga omusensero ayingidde mu mpya z'ababaza ezitoosa bakyaze, n'ayimba n'enderuka ng'afunye ow'eddanzi ate si wankawanka ng'alina eryazi ne Ssebintu munnange obulungi bwa Nakayonga obwevumira mu makungula anti bukosa enkota naye tunaalya njaliire ng'alengeddeko olubooya. Yirwaki ntambuza mu mwanga Luzingo Mututumba nga waliwo ekyokukola kubanga gwe balaga emiwunda addira nkwede oba obusimu agenda n'obwo alabe engeri gy'ayinza obutalinda kateera kufuuka kitokolo kubanga bayinza okumwogerako ne bamutuuma n'eryamulimira nnyonyi. Bagamba takwagala kyayagala kyakutemako kiba kigambo. Baalugira nti totamabi nga omutwe si mukube. Va gy'oli munnange wuliriza bino gwate kawumpuli agenda gwate n'okuba emisota obeera wa ngeri ki? Oba bakulagirira eritta engabi oyo kyabinsambwe mutembe etadde mezi nti owuwa etaluma kazi yeerabira okubojja. Kujjukiza nti era nze nakuwanikira ekitabo Olulasange ye eno dictionary ya lulimi Luganda. Kitabo kino kinene ddala kiba kya $10,029 kigule R5 gwali mu ggwanga erya South Africa. R5 $10,000 wano egya Uganda. Weegulire ekitabo kino ebintu byonna bikutambulire bulungi ddala. Ndi ku 0785593 yono yeri ku WhatsApp baba tubeere nga tukwatanye engeri ya jjembe lya nkoko ku kugulu oba nga tukwatanye engeri ya kyamaganda n'eddegeya oba kale nga tukwatanye okufaananako kalambi n'ebbira oba nga byenkanyenkanye ng'owebbango ayimbula ennyana. Tetujja kudda mu byenkanyenkanye ate bwadda mu lusuku n'amala atoma. Era saagala kufuuka mbula kalungi ng'ebirungo by'enkuba ennyolerezi. Abandi bagambe nti newankubadde tetonye naye ekire tukirabye bwe kiba kikome kinsanze n'oluku. Olulimi Oluganda mu bugagga bwalwo luwooma lunyuvu. Leero tugenda kusomesa ku kigambo obutiko. Lwaki babutuuma obutiko? Wano mu buwangwa bwa Buganda obutiko bukozesebwa mu mikolo mingi nnyo nga mwe mulina egyo egy'okumalawo ebive, kumalira ddala amawano, kumalira ddala embeera eteri nnungi. Butiko ku mikolo gy'obuwangwa egisinga obungi wano butiko bubaako era tebubulako. Olaba ne mu mikolo egy'essanyu kutuuma baana mannya kubbula butiko bubaawo awo. Ekijjulo kye bafumba ku mukolo gw'okutuuma abaana amannya kubaako obutiko butekwa okubaako. Mikolo egy'okumala abalongo obutiko bubaako. Amayimukirano nga tumala amayimukirano era obutiko bubaako. N'emikolo egyekuusa ku nsinze yaffe ennono mikolo gya lubaale tuba n'obutiko. Okwalula abaana kale bingi nnyo tetujja kubimalayo naye obutiko lwaki babutuma obutiko? Kigwayo nti obutikula buzibu oba
obutikkula bizibu, butikkula ebizibu byonna. Ye obadde okimanyi nti omuntu bwe yabanga atambula obudde obw'ekiro n'asanga omusezi, bwe yaddukanga n'amwesimatulako, bwe yatuukanga ewaka baasookanga kumuwa ku butiko n'awuutako. Anti bujjawo ebizibu byonna nga bwe nkugambye, butikkula buzibu. Nolwekyo kyandibadde obutiku, naye olulimi Oluganda luzze lukyuka mpolampola bwe lutyo kati buyitibwa obutiko. Obutikkula buzibu bugoba ekitambo. Ky'ova olaba n'ettaka obutaka ery'obutiko, oli bw'abanga mugezi ng'amanyi eddagala lyalyo alikolokota n'afuna w'alitereka, kubanga eryo ddagala nnyo era livumula ebitambo. Nja kudda n'ebika by'obutiko nno kuba bingi, obudde ndaba bugaanye. Akadde kakombye mu kyakkobe eky'ettungulu kiwoomerera, mubeere bulungi. Nja kukomawo n'obutiko, ebika bingi nnyo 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 nnyo.